Nogamba laavu kabenja kaje. Nabagambye kabafere naye kati ate kalaika kabatemu nakizudde batambula n'ennyondo balina ebijambiya batambula n'ensuuluulu si batuufu abantu olaba laavu ke kana akabinja kakubira abantu ne kabagamba nti owangudde ssente mu Airtel Money kati beebo laavu wagitadde sisobola nze vva ku laavu banfeera mbafeera banfeera mbafeera namanyi comment eziri kale akakwakaka nzirabako post yange kati kitegeeza mba nziraba abaana abakuwa bagamba wali nga mbuweewanika. No, but that has always been me. Nze ntijjukana. Nze olaba ntijjukana mu friendship. Era no mwami yazzeeko naye nja mutijjisa kale lwakuba kale si mupya. Babadde babiri. Nedda like secho nti nali mubalazeeko kati just mukomyawo. Wazeeyo gye wabadde. Sazeeyo. Nedda mutera okunzijako interview. Nali nkozeeko interview ne mbagamba nti nayawukana naye. Nso muteka ku simu ne mumbuzo nayawukanako naye. Tetwayawukanako. Just wali omulesewo. Simanyi. Ne tetwayawukanako. Ndi ku sitooko mpya. Inze nenne ku batatu y'erinnya ly'omusajja. Inze kennyini. Nga mwebazaaki. Nga mpadde bombadiya obanga ki. Tatu ze nnina zizino nina n'endala gye nneeyongeddeko. Ono mama wange, ono muwala wange, this is my son. Kino, this is a butterfly. Wano, blessed. Endala eriku, I have 11 tattoos on my body. Endala eri wano sobola gibalaga. Tatu nze by the way genda abateeka ku posti zange bandaga eri ku mikono naye emikono gyange giigino. Sina tatu ya linnya lya musajja gwe kyoba omanya. Kuba sisobola kwekuba ku tatu ya linnya lya musajja. Abasajja abantu babi by the time yali musajja tenga munna Uganda. Kati sobola kwetekako linnya lya sitaani. Okkiriza mbu kati mwekyayo ebyadda. Nani? Ne Amos. Yani. Okyamujjukira ku machaga. Nze relationship yinali mbaddemu eri emu. Gye ndimu. Pasiko ng'ogamba birungi Amos. Birungi Amos aka Vamos 256. Gw'ogamba? Ngambe Amos Robin. Nze Amos gwe manyi bamuyita birungi. Ate erinnya lye yakozesa eno mu Butaala si ye Amos. Yayongerako vine yeyita Vamos. Ani yamproposingira? Omusajja Amos Lavin is proposing. Ewa. Ku Valentine. Nemukola story nti bamproposingidde. Mwakola mawulira makyama oba ninayo omuntu wanfaanana. Beda abantu banja banfaanana abantu bansanga ne bagamba eba naye sugar ofaanana go nti oli yango abantu nga bagamba nti nfaanana omuntu. Kati oba proposingira muyimbi nga temumanyi. Ate sobola vaawo black family. Kubanga black family ya black sugar. Yenna jegattako bwegasso oli bwagenda nga agenda. Family esigalawo. Sina muntu yali ansasuddemu pushinga by the way. Kale tukitwale nti no bansasula. Kati oloza babeera bampanga sente mekoza mbasetaga bombi nga butaano. Sisobola kusuula muyimbi oyo kuba ne manager agambibwa okwagala omusayininga yamaze kunkubira. Nambuuza if it's okay. Era nenzikiriza. Kati mbeera nze nkola nga reference. Okitegedde. So simuyinaako buzibu. Era sisobola mulwana. Era bannaye abantu abamuvuma mbegayiridde mulekerawo okumuvuma alowooza nze mbatuma. Mulekerawo okukima follow, mulekerawo n'okukima like. Mbadde nsaba omuyimbi mumwagala ye nga ye. Omusajja nga yandesewo nga ndi lubuto. Watya nga yandesewo nga omumwa guno. Ndabika nga ali olubuto. I look pregnant. Kasita lukula ludda mu maaso. Amanyi abaana bennina. Sijja mu mbuto kubanga nninamu ku ssente ndabirira abaana. So sina bwe baka bwe ngenda muwa naye nkubiriza abayimbi bonna mu Uganda bayiga okuyimba. Bayiga okuyimba kubanga tekigenda labika bulungi ng'ate munnamawulire azze n'ayimba obbasinga kijja kubanga si kintu kirungi mujja bba. That will make you look incompetent. By the way, I want to thank supportive artists. Nabalabye bankubira ne bangamba wayimbye bulungi. Bushington called me nangamba boy wayimbye. Lily Jasmine najja mu comment section nangamba bakube Nalongo.
nimugamba kati ngenda bakukubira ate kasita gwogamba sijja baleka waggulu. So people have called me to appreciate me. Producers are sending me songs to listen to see if I can work with them. Writers are sending me songs. Please feel free. Nze gwe mulaba seewola nnyimba nsasula. Yes. So oba okola nange teweeraliikira. Feel free to send me your demos ngenda kuziyimba nzikolere justice ate nkusasule. Si banene abayimbi abeewola ennyimba. Joe Wiranda yeewola ennyimba.